Omulwadde ono tumusanze ku ddwaliro e Jinja. Ono atawaanyizibwa ekirwadde kya puleesa era ng'abadde azze kulaba musawo kyokka kimuweddeko obutamusangayo. Tusobola saawa nga 2 2 kitundu. Waliwo omukulu wange ali awo. Ofunye ku bujjanjabi? Sinaba. Musajja mukulu ono si ye yekka akonkomalidde ku ddwaliro ly'e Jinja. N'abalwadde abalala basobeddwa olw'abasawo abali ku ddaala ly'obwa dokita okuba nga tebakola. Kino tekitalizza n'abasibe ababadde baleeteddwa ku ddwaliro lino. Wadde abasawo babaddewo ku ddwaliro, bangi balabiddwako nga bali mu kukuba mboozi. Ne mu ddwaliro ekkulu e Tororo, abasawo bakumbye kwerima okukwata ku mulwadde yenna. Tugambe tugende tugule eddagala, batusibudde, naye teri musawo yayogeddeko nange. Abasawo tebaze leero, banasi bokka babaddewo. Kati tetumanyi kiki. Sibula bulungi kuba tulina abalwadde beetaaga badokita bajje babalabeko, naye tebajja. Kyokka si buli musawo nti yeetabye mu keediimo kano. Ku ddwaliro lya Kiswa Health Center 4 tusanze emirimu gitambula bukwakku. Bannansi be twogeddeko nabo batubuulidde nti badokita baabwe tebeetabye mu keediimo. Abasawo bakola, abalwadde baatuuse dda, ffe tetuli ku strike. Kyokka bano bakkiriziganya ne bannaabwe abasazeewo okwediima. Tebatuwa ngato, tebatuwa uniform, kuba uniform tulina, naye ebirala ebisaanidde okugenderako. Kati embeera ezo abali ebweru tebazirwa, naye nga ffe abakirimu tulaba nti tukyali batuleka nnyo. Abakulembeze mu kitundu ky'e Nakawa balaze okutya ku kiyinza okuddirira singa ensonga z'abasawo tezigonjoolwa. Twandyetaazeewo abasawo abawerako. Ba nurses bo tubalina, naye omusawo omutamala, ate nga ye center etwala centers endala zonna. Nti eddwaliro lino buli lunaku liraba abantu abawera 500 n'okugenda waggulu. Tusaba batwongere badokita mu ddwaliro lino. Wabula bano minisitule y'ebyensimbi ekabatemye nti ensimbi ez'okwongera emisaala gy'abasawo omulundi gumu teziriwo mu kiseera kino. Nze kyensaba, nesaba mu ssaawa ng'emu, ssaawa 2, ngenda kusinkana abakulembeze bammwe awantu. Mbasaba mutugumiikirize, muleme kunyiiga nti oba gavumenti yabeerabira. Tebeerabiranga, naye nga bwe ŋŋambye nti ensimbi tezisobola kukola buli kintu kyonna kyetaagibwa olunaku lwaleero. Tukitegeddeko nga bwe waddewo ensisinkano wakati w'abakulira ekibiina ky'abasawo abakulu mu minisitule y'ebyobulamu, ey'ebyensimbi ssaako n'omukulembeze w'eggwanga okunogera ekizibu ky'abasawo eddagala. Joyce Nakato, NTV, akawungeezi.